buterevu yonna gy'osinzidde okubeera nga togoberera Fahad Prayogi gwe mukutu kwoli teekako ekigalo likinga sharingirako abalala wansi kirirawo participating mu nsonga nga bw'ogenda okubeera nga ate oziwulira oluvannyuma gavumenti ya Uganda okuvaayo neerangirira buterevu nti kakati kifuuse kya buwaze okubeera nga ate omuntu yenna ayagala okubeera nga ate azimba alina certificate zalina okubeera nga ate afuna ezimukiriza okubeera nga ate azimba sako n'omuntu yenna eyazimba edda alina okubeera nga ate afuna olukusa okuva mu gavumenti okubeera nga ate munange ayingira mu nju eyo bw'abanga yali yagiyingira dda of course alina okubeera nga ate afuna olukusa mu gavumenti okubeera nga ate gavumenti ejja kusindika abantu ab'enjawulo bajje basurveyinga oba bakebere oba bakakasa omutindo gw'ekizimbe kyasulamu oba ateekeddwa okubeera nga atakisulamu oba tekikirizibwa senga gavumenti okusinziira kuteeka kugwako ng'ekizimbe kino ekyamazima kiri nga tekirimu tekituukana na mutindo gavumenti gweyagala ogenda maliriza nga bakugobye mu nnyumba eyo sinakindi n'okubeera nga ate osasula fine era ng'oyiza n'okumaliriza nga munnange oyingidde n'ekkomera ate senga ebintu biba bitabuse n'ennyumba yo eyo ogenda maliriza nga munnange ogimenyeewo ate abasajja abaze gimenyeewo ogenda maliriza nga obawadde n'akasente kakati n'ensonga zikutte wansi ne waggulu era ng'aba NRM bakutte wansi ne waggulu bagamba nedda ekimala kimala kino kyo tetugenda kubeera nga ate tukikiriza wadde tubadde tuwagira NRM nga tugamba nti muzeeyi tuva ku main wanowo ensonga eno tetugenda kubeera nga ate tukkiriziganya nayo era ngenda kubeera nga ate mbikutera waawo osobola okubeera nga ate omanya biki ebiri mu kubeera nga ate bitambula mu ggwanga lyettu Uganda tulaba tuzikalira zijja kubeera nga ate nkutuusako emboozi oba ensonga zonna zonna nga bwe ziri mu kubeera nga ate zitambula wasa ogendawo tuwe ndowooza gulowooza ki ku tteeka lino eppya eryazze eriri mu kubeera nga ate munnange liteekebwa mu nkola g'amayumba ag'enjawulo gatandise dda okubeera nga tegamenyebwa mu Uganda yonna yonna mu bifo eby'enjawulo naye nga bannange bw'obanga obadde tulina okubeera nga ate ofuna certificate eyo oba ebiwandiiko ebikukkiriza okubeera nga ate osula mu nnyumba eyo oba okuzimba ennyumba eyo adduka bunnambiro obeere nga ate munnange obyefunira kubanga kyo ekijja kyo kirabika nga tekirina gwe kigenda kubeera nga ate kireka waggulu so ebyo biri mu kubeera nga tebigenda mu maaso saidi zeeyo kambawo obutambi buno twongere okubeera nga tetumanye embeera nga bwe zigenda mu maaso tulaba tuzikaya subscribing akadeeka notification bukakoneko kajja kubeera kate kakwalatinga buli wenda badde si video sheka asha musomo wadduwa kujukiza bujukiza abeerawo nnyo gwena wena alina ensonga ez'enjawulo ezikyaganya okubeera nga teziterera mu bulamu ojja kubeera nga ate akusotinga ng'akozesa maanyi ga Duana Kurani trust me tojja kubeera nga ate owejjusa katusimbule n'emboozi eno temubaawo eno Uganda okaaba booseka munnange nga omukulembeze w'abantu Robert Ssentamu Kyagulanyi nga bamukuba akalulu bwe bamukuba akalulu twaddayo ku mulimu nga ffenna tuwootedde ne tutandika okwekazaakaza n'okwegumya kubanga waaliyo abantu abawagira sayidi eno nga bakambwe bazibu nnyo nga ye nomala oyisa erinnya n'erimu nti agende yasamira muligo wamuleeta wolomyala kwatapatapa omulala n'ayimirira n'agamba nti nze n'akayumba ke nnina nkazimbye ku mulembe gwe ate ne wenkolera nninawo kati kyogamba nti omukulembeze bwe munaamulonda yagenda okubakolera essente mbadde omukulembeze si yagenda okubakolera buli muntu abeere kalimu ke munnange omuntu bw'atabateerawo mbeera anti bolobolo ye mwasamire muli obululu nga buggwa nga tukkiriza nti munnange akusinga akukubya gw'okutte nga tudda bwe twakomawo ku mulimu embeera ya ddeeno dderinga etandika anti omukulembeze bamulabye Fort Portal abuze yalabise ku stadium abuze abadde omukulembeze titi katemba ali kummwe ng'era ze mpagira oyo kadingo minyolo twala yasamira ku bantu abawugulaza okutemya n'okuzibula nti omukulembeze wuuno agenze ebweru nti yabalese yabadduseeko kati nahamuzaako ki kati muzaako ki kofe munnange yeno Uganda gye mulaba kasita alwanyeeko kyalwana era omwana w'abandi ow'embugo weebali kugezaako kataata weebale kugezaako weewaawo bikyagaanye naye weebale kugezaako kiwasobola munnange ng'olya nga tubagamba nti eno Uganda mugiraba atufuga bw'anaatufuga obubi agenda kutufuga ffenna tukiwulire nti ffe tuli lwedde okukiwulira nti era twamulonda tukimanyi tugenda kukiwulira naye ffe olwonna yeesibudde ne waakolera naye omulala bw'atyo tinno munnange nno bwe balinnyisa omusolo tebayawulawo weenaalemu nawaabu ti nga tugusasula tetukola tuba tuli awo ng'omu agamba nti naye mmwe bannange omu ku bali ng'agamba mukimanyi nti be bayera ku nguudo
n'obuyumba bwa maama wange mu kyalo baabuyeze bwonna ate baabusanze n'ebintu byamu ebiri byonna ne babigoyaagoya tiye maama agakaabi kati ezo yonna wiiki nga bagoba abatembeeyi eyo yonna bajja babagobayo mu byalo n'amaliriza nga buli lunaku alina okuweereza nnyina ne kitaawe ak'okulya kuba bwe babadde balina bukiyosiki baabugjeewo koffe nti olabye geyinizi z'okuuma guba gukyali awo mu kibuga yalinako omwana omu gwayiwa emmaali ye n'agiyiwa ku kkubo abatembeeyi baali babagoba omwana yadduka buddusi emmaali eyo ne bagiba ng'eweza nno akasente akamala awo n'agakaaba wo talina wagenda gamba nti adduka agenda abagambe mumpe emmaali yange awo nawo ne babanyiga empamyo tuba tukyali ku mpamyo yali mulokole ne bagamba nti abalokole mu kyakya gamu bagenda gajjawo naddala ag'abafere era n'ab'ebidongo ku kkubo tebabaagalako n'agamba nti ate kati bakutte ku ddiini bagenda koffe tebagenda sooka olayikinge nkuwa oluboozi ggwe eno Uganda tuli mu maziga ngeno bwe tusekamu koffe tebagenda kubanga gwe walowooza nti oli bulungi ffe abaakadingo ffe babi koffe tebagenda awo ke bakutya ku Yesu Kristo bagenda ke batebaye bagenda munnange ogwa Yesu Kristo guba gukyatojjera nga batandika ogw'ennyumba ogw'emmotoka emmotoka enkadde simanyi boda stage nimekoza kuliko bannyina abaali bavuga boda olwo nabo babagobeddemu kaakati ngagamba naye omuntu olwenno kati ebimu abyogera mu nkokoto mpola wamaaso like ng'enkyalukuwa munnange tuba tuli awo ng'omwana ajja n'essimu nti mmwe ti bagambye mbu ettaka 25/5 teri yali yazimba kakalina akatini ku 25/5 bakwano yasoose n'akaba amaziga nga tamanyi bye bannyonnyola bwe bamaze ne bagamba nti bw'oba wakagula dda okatwalayo n'okaligestalinga n'asooka n'aguma kale ate aba akyagumye ne tumuyiwa windo nti naye ate bwe kaba kali mu lutobazi bagenda kukamenya bumenya akaaba aweddewo mu mwezi gumu naye ng'akantu ako kamutwalidde emyaka kati gino 6 mu butono bwako kalidde emyaka 6 naye abadde bwe yali alonda aka protecting gains yali aprotectinga ako ke bagenda okumenya era yayogezanga maanyi ng'aprotectinga akantu kakakalinaaki ke bagenda okumenyawo akazimbidde ebbanga ddene ayina abaana ensi we yatuuka ebyenfuna byayo omukazi abeera awo ng'omwami ali bweru omwami bw'abeera wano omukazi aba ali bweru omuntu atoba n'ebintu bbeeyi ya waggulu nnyo okubeera n'emitwalo 3 oba tolina ky'olina omugaati gwa 5 butto yalinnya dda n'omunnyo gwe twagulanga 10 nga gugula bbeeyi kati okufuna obufunyi emitwalo 3 oba tonnafuna kuba bw'ogula emmere n'enva na biki tekuli sukaali na munnyo n'ebiringa ebyo mubimanyi tuli muno ffenna naye gayinizi zifuukidde banneiba baffe bakwano baffe abantu baffe ekizibu nga naffe abataalonda tuli omwo nti twatuukanga obululu butusobedde tetulaba we tuli namulonda saamulonda ffenna tuli wamu naye bakama baffe mutugambe bugambi temugenda kutudipootinga mutuzze ewaffe ekyamazima mu kyalo akayumba k'ettaka nako keetaaga pulaani omuntu oyo yabuliddwa ne kyalya akayumba yazimba kamuli pulaani agenda kugikola ddi abuliddwa ne kyalya omuntu oyo n'omwana amulemye okusomesa empale za bituli essente z'opulaana agenda kuzijjawa okuggyako nga mutule ne bapulaana mubagambe nti okukuba pulaani kwa mitwalo 5 mujja kuba mutulokodde era tujja kgenda abantu bekube pulaani abantu beewaayo okuwaayo 13,000 2,2 nga bwe kutwala bitiiyo lwa nsonga eyo naye mukama tubagambye tuseka bwe tukaaba
wetujja ssente mu bibuga bamenyamenyayo ebizimbe bya bbeeyi abantu abapangisa ebizimbe ebyo emyezi 3 giweddeko abasinga baasenguse ng'atudde omwo talaba ssente abantu abaali balina okujja okuva mu byalo okujja mu bizimbe obwo okugula be bantu be bamenyera obuntu bwabwe ku makubo tebalina we bakolera kati n'omuntu atudde mu kibuga alinda bajje bamuguleko olugoye olupya naye ng'ate alina okulugula y'oli ali ku kyalo akaaba. Oh my God. Nsabe permission okuyingira enju yange. Nsabe permission okuyingira enju yange kubuno obwavu obuli e Uganda. Nsabe permission okuyingira enju yange ng'obusente bwenzimbyemu enju bubadde bwakulomba bulombi. Nsabe permission okuyingira enju yange ng'amazima gali nti okufuna akataka kenzimbyeko enju kubadde kwekamula. Nsabe permission okuyingira enju yange nga gyempisa okugizimba temumanyiyo. Amazima gali nti mulinde Jambiya, mulinde Jambiya, mulinde Jambiya. Bwe muba temumanyi ensenu kiki ekitabula abantu nti ttaka n'abakazi mwe mwepankire ku ttaka lyaffe. Kino mbagamba nga mbabuulira ewange temujjaayo ndiredde okufa. N'amazima gali nti mumanyiira bantu mwe mumanyiira oluvannyuma lw'emyaka emingi Bannayuganda gye babataddemu obwesigwa bino bye mubasasuddemu mwakabagoba mu ntobazi wuuyo mubagobye ku nguudo ate muyingirira mayumba gaabwe. Bwe mumanyi kye bayita okuzimba nti omuntu aviirira mu nsi nga tazimbye kayumba. Mumanyi ekisinza okussa abantu okutisa abantu nti muntu kubeera n'akayumba oba n'akataka. Amateeka gammwe agotugamba nti mwagala 50 by 100 then mutuwe land title. Tukkirizaganya nammwe era tubadde tugakkiriza bulijjo. Amateeka gammwe agogamba nti woba otandika okuzimba olina ofuna pulaani ey'enju. Tukkirizaganya nammwe bulungi. Naye bino permission nyingire, permission nzimba, permission nkolaki. Nemwe kambabuuzi Uganda mulimu kye bayita system. Nimbeeramu kye bayita society. Katubabuuze mwabakolera society omulimu gwammwe gwaki? Because obuyinza bwonna mubulekedde system. Society omulimu gwayo gwaki? Kaya Uganda society bwetabeerawo system tetambula. Ne system bwetabeerawo society tetambula. Buli kintu kyetaaga kinne waakyo. Nemwe mulimu buli kintu mukirekedde ki? System. Tebakulimbanga nti owa system asobola okufavoring owa society wadde n'ogwo. Mwe aba society omulimu gwaki? Mwe ba MP, mwe ba president, mwe ba minister, baani because buli kimu muli kiwa bana abaki abasoma abali mu office muli kibalekere. Mwe omulimu gwammwe ogw'okulwanyira peasant guliwa? We mubanga obuyinza bwonna muli bulekera gundi system. Society omulimu gwammwe guliwa? Bana eno Uganda nene okusinga buli muntu. Mbabuulira Uganda nene okusinga buli muntu. Naye kye muyingiridde amataka g'abantu mweyerudde mwekka. Amazima gali nti bye mukola oba ani ali kwa advising President Museveni. President obadde okoze bulungi.
obadde okoze bulungi nga waliwo ebintu byotassaako ssira ng'ogamba muleke abantu babeere n'eddembe lyabwe. Naye amazima gali nti ndowooza sizoni yo yeetuuse, kuba mu bulamu mulimu kye bayita sizoni. Sizoni y'omuntu ng'ekyaliko buli kyakola kiba kyakabi, buli kyakola kiba kirungi. Naye weeba eweeyireku atandika okola ebintu nga tali kulengera yajja. Aye amazima gali nti nze nsabe permission nga ndi kwingira enumba yange gye nziibye mu bugubi. Nsabe permission nga ndi kwingira enumba gye nziibye mu bugubi kweri weno okibona nga kiida. MP olowooza nti kiri kunigiriza nze zenka? Iwo wankola olowooza oti kirinigiriza nze zenka omusoga? Omukidi olowooza oti kiri kunigiriza nze zenka? Omuganda olowooza oti kinigiriza nze zenka? Kye tulikola saawa eno kijja ku affectinga buli omu. Bana ebintu ebindi mubikomye nga bikaali kujja wangulu. Aye wajja abaawo okutemagana okwabantu ng'oli kwingirira. Omuntu afiirira tazimbye ku numba tomwepankirako, tomukikinalako. Mwide mutubande gundi plan de numba nga tulizimba numba editali ku plan. Ekyo mwide mutubande nga tulizimba enumba awatasaana oba mu ntobazi. Aye okwingirira enumba daife bana, okwingirira ebyaife bana, mutuveeku oluvannyuma lw'emyaka emingi mulibona nga kino kye mutusasulamu. Mutuveeku tubakobererawo, mutuveeku. Nze nimbakobeyireku. I told you numba kodi yasabe permission ki tonke kinalako mu bukoti ni gali ku kinalako tozimbanga kutonke kinalako mu bukoti mu busati nali kuida yendi ali kubonanga kyenzimbe tikinjamu olowooza ajja kunenda bana ebintu ebindi mulowooze ali kuida yendi takizimbanga kutakifunanga olowooza ajja kunenda bintu ebindi mulengerenga me mu byogereko olowooza ajja kunendeza kyalina kyeni nakyo ebintu mubivueko ensi wembanga mugikoye mugireke mirembe kubanga neno okusinga mwena kyonna kye munoonya ku bantu nkakasa bukakasa nti mujja kukifuna. Simanyi bw'oŋŋamba wakamenya abantu mu ntobazi n'osaanyaawo amayumba gaabwe n'entaayi tennayita obagobye ku makubo bizinensi zonna ozisaanyizaawo tebannanyiga biwundu kati ogenda ku mayumba gaabwe. Bannange mutusaasire nnyo ffe abambala ekifaananyi kya President Museveni ku gurawundi nga tetukwata ku lw'embalala. Gwe bw'otuula eyo gy'oteeseza mbadde nsaba osaasire nnyo omuntu ateekamu effort ennyingi ku gurawundi ng'akuyegera gavumenti eno. Oluusi muyina bye mukola ng'ekituufu tetulina bwe tusobola kubiwolereza. Toyina bw'oŋŋamba nti waakagoba abantu ku makubo bizinensi zaabwe ozisaanyizaawo bakyabundabunda okunoonya we bajja 10 nti ate ogenda ku nnyumba zaabwe gye baazimba ne gye basula ogenda kuzisaanyaawo ogenda kuzimenya occupation permit. Nga pulezidenti waffe omwagalwa President Museveni yakasuubiza bannayuganda okunywerera ku mataka gaabwe awatali wa ttaka wadde ow'ekibanja ataataaganyizibwa. Goyagala kuyita mu urban development osaanyeewo amayumba gaabwe. Ne bannange mutusaasire n'abaana baffe kubanga omuliro gwe mukuma mu bantu ffe ababoda tubagenda mu kyere tuli mu ghetto tuli ku gurawundi tunaanyumya tutya naddala bino tunaabinyonnyola tutya abantu be twakuyega ne bawa President Museveni akalulu akangi bwe kati. Omusajja nga tannalayira mutudde mu ofiisi zammwe eyo mutulugunya abantu omaze okumenya bizinensi z'abantu ku makubo n'entaayi tennasala njijja ne ku mayumba gammwe. Owa boda oyonoonya omulimu gwe omukyala gwe wagoba mu ntobazi omukyala gw'ogobye ku kkubo n'akayumba mwasula ojja kukasaanyaawo. Abantu be wanditudde nabo n'obagamba nti kituufu wano we mukolera tewatuukanye na mutindo gavumenti keebawe ssente mukulaakulanyeewo
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.